ya buterevu mulungi ali ku Kyankwanzi TV tukulamusaako wonna w'osinzira okuba nga ate otulaba. Ya olunaku lwaleero ku program Musumbawo tukwetedde senior pastor wa Eden Community Church Omusumba James Manyindo gwe tuli naye ate olunaku lwaleero lwa Sunday lwadde lwa Sunday era nga tubadde mu service wamu ne Eden Community Church batusizaako ekigambo kyo Sunday ey'olwaleero. Manyi nti Mukama akoze bulungi wonna ojja kuba nga ate olaba obujulizi bw'abantu olaba ennyimba ezibadde ku Eden Community Church n'ekigambo ekibuliddwa omusumba waffe Pastor James Manyindo. Bujje mumutubuuza leero tumutuuseeko akamubawe yeyanjule eri bannakyankwanzi mwennawe musinzira okuba nga ate mulaba. Naye mbagamba nti nno aba Aroma Gardens basangwa mu Musozi Kyankwanzi balina ekifo ekigazi ennyo wosobola okukolera embaga, wosobola okuba nga ate ofuna conference meetings ez'enjawulo, balina ebyokunywa lunch, breakfast ne supper. Kifo kirungi nnyo kyekwate obeere nga ate ofuna service ennungi aba Aroma Gardens Musumba. Buuza ku bannakyankwanzi bakulaba. Bannakyankwanzi bonna abandaba Mukama yeebazibwe balamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nebaza Mukama bakuumye okutuusa leero abalaba Kyankwanzi TV, bamemba ba Eden Community Church abali okumpi n'ewala mwenna tubalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ne twebaza Mukama batuusizza ku lunaku luno lwa Sunday olunaku lw'omwezi nga 10 omwezi ogw'ekkumi mwaka 2021. Ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama atukumye era atuwadde omukka ogw'obulamu. Musumba tusigazaayo emyezi 2 so ffa gye tubala nga ggyeko guno gwe tulimu okumalako omwaka guno. Abannakyankwanzi n'abantu b'Obusumba ba Eden Community Church abamu bali wano ku Kyankwanzi we tuli ate abalala bali mawanga ag'enjawulo n'ebitundu eby'enjawulo mu Uganda ne mu bifo eby'enjawulo. Bubaka ki bw'obawanga gwe omusumba waabwe mu Sunday ya leero? Nga abakkiriza Kristo okubeera omulokozi waffe, tukkiriza nti tuli mu biro n'ebiseera eby'okweteekerateekera okudda kwa Mukama waffe. Era nga obubaka bwaffe obusinga obungi busimbye essira ku kulongoosa obulamu bwaffe obw'omwoyo. Kubanga omuntu akolebwa ebitundu bibiri, omwoyo n'omubiri. Omubiri Bayibuli esomesa mu lubereberye Essula 2:7 nti Katonda n'abumba omuntu mufufu y'ensi n'amufuwamu omukka n'abeera omukka omulamu. Kati enteekateeka ya Katonda bwe yali atonda omuntu yayagala amuweereze era Katonda abe nga atabagana n'omuntu mu buli kintu kyonna ky'akola. Era kye kitonde Katonda kye yatonda okwawukana n'ebintu ebirala byonna bye yatonda n'akiteekamu obulamu bwe ye. Kubanga Bayibuli bwegamba n'afuwamu omukka mu nnyindo y'omuntu oguvudde eri Mukama, kitegeeza Mukama yateekamu omukka oguva eri Mukama, obulamu bwa Mukama n'abuteeka mu muntu, omuntu n'afuuka omuntu omulamu. Era ekyo kye kitwawula ku bintu ebirala byonna Katonda bye yatonda, nti Katonda yatutonda mu kifaananyi kye na mu ngeri ye. Naye nga Adamu amaze okwonoona kubanga teyasobola kutuukiriza nteekateeka ya Katonda ey'okutonda omuntu, Bayibuli erina kyeyogera Franka egamba nti Mukama n'atutegerakerayo Adamu owookubiri. Njala tusome ennyiriri ezo kwe tunaasinziira mu kitabo balwa Pawulo gy'awandiikira Abakolinso esooka sura 15 n'olunyiriri olwa 45 ogamba nti era bwe kityo bwe kyawandiikibwa nti omuntu ow'olubereberye Adamu yafuuka omukka omulamu. Adamu ow'oluvannyuma yafuuka omwoyo aleeta obulamu. Kati Adamu eyasooka alina obuvunaanyizibwa bwamulema bwatasobola kutuukiriza. Teyasobola kukuuma obwesigwa bwa Katonda bwe yali amuwadde olwa bunafu bw'omubiri. Naye Bayibuli egamba nti Mukama n'atuwa Adamu owookubiri, oyo yava mu ggulu nga ye Mukama waffe Yesu. Era ntera ogamba abantu nti abaalokoka ne twaniriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waffe, twebaze Mukama kubanga tulina enkizo. Kubanga Mukama yatuwa omwoyo aleeta obulamu okuyita mu mwana we Yesu. Kati omwoyo aleeta obulamu asobole okutuwanguza
n'okutusobozesa okukola ebyalema Adamu eyasooka kubanga Adamu eyasooka muye mwalabikamu obunafu naye Adamu owokubiri yabeera omuntu atuukiridde mu bulamu obw'omubiri era atuukiridde mu bulamu obw'omwoyo alyoka awanguze era awa amaanyi abambadde omubiri n'omwoyo okuwangula era amaanyi ago ge gatusobozesa okubeerawo mu bulamu obw'omubiri n'omwoyo naye nga tusanyusa Mukama waffe nga tukola okwagala okw'omwoyo so okwagala okw'omubiri kubanga Bayibuli egamba nti abagoberera omubiri bagenda kufa naye abagoberera omwoyo bagenda kuba balamu era basikire obulamu obutaggwaawo era eyo yabadde message yaffe olwaleero nga tugamba nti bwe tunaaba tunaawangula ensi n'omubiri tusaanidde tuwe ebiseera byaffe omwoyo wa Katonda abeera mu ffe atuyigirize atutendeke atukuze kubanga Bayibuli esomesa mu balungi nga okwemanyiza kw'omubiri kugasa bitono naye okwemanyiza kw'omwoyo kugasa mu byonna era enjirize tusomye bw'ogenda mu maaso olunya olwanamu 7 lugamba nti olwanamu 6 naye eky'omwoyo tekisooka wabula eky'omukka oluvannyuma kya mwoyo ekyasooka kyali kitonde eky'omukka naye kyalimu obunafu naye Katonda n'atuwa obulamu obw'omwoyo obuvudde mu ggulu okuyita Mukama waffe Yesu busobole okuwangula obunafu buno obw'omubiri obwalemesa Adamu era bw'ogenda ku lunya olwanamu 7 lugamba nti omuntu ow'olubereberye yava mu nsi wa ttaka omuntu ow'okubiri yava mu ggulu ng'oli ow'ettaka bw'ali era n'ab'ettaka bwe batyo nti ab'ettaka ab'ensi abaava mu ttaka balowooza bya nsi bya mubiri bya kwesanyusa bya binyumu ate Franka omubiri tegusobola kukkuta buli kiseera gubeera gwetaaga naye engeri yokka gye tusobola okubeera satisfied kwe kuweereza omwoyo era ne tukkiriza omwoyo n'afuga mu bulamu bwaffe kubanga mu mwoyo ffenna twenkana mu mwoyo ffenna tulina omugabo ogwenkana era ntera ogamba abantu nekifo kyokka mwe tubeera ne tusanyuka kwe kubeera mu kanisa nga tujjudde omwoyo ffenna tuba twenkana teri mwavu teri mugagga teri asinga munne kubanga omugabo gwe tulina ffenna guli gumu twasikira obulamu obutaggwaawo okuyita mu Kristo Yesu twaweebwa omugabo gw'omwoyo omutukuvu ogutusobozesa okuba abalamu era n'okuwangula obulamu buno obw'omubiri obuliko okusomoozebwa okudede nekyo tukubiriza bannaffe gye muli mwenna weewaawo tulina okuweereza Katonda nga tuli mu mubiri tulina okukolerera eggulu nga tuli mu mubiri naye bwe tunaaba tunaawangula tuwe obulamu bwaffe obw'omwoyo obudde obumala okusinga omubiri tube n'obudde bwaffe obw'okusaba tube n'obudde bwaffe obw'okusoma Bayibuli tube n'obudde bwaffe obw'okuŋŋaana tube nga twezzaamu amaanyi n'ekigambo kya Katonda n'okusinza Mukama n'okutendereza n'okuweereza kubanga ekyo kireetera omuntu waffe w'omubiri okukula era n'okuyaayanira okutuukiriza ekyo Katonda kyatadde ku bulamu bwaffe. Tweyanza nnyo Musumba James Manyindo. Musumba amakanisa mangi gaba ne families oba balina engeri gye bakolamu okuba nga bakonekitingana n'abantu baabwe newankubadde nga abasumba muyambibwako abantu abalala b'enjawulo mmwe mu Eden Community Church mulina families meka mulina families oba mukita kintu kirala? Tulina the right of family amakanisa amalala galina engeri gye gakolamu ebintu nteekateeka yaago naye okusinzira mu kifaananyi ky'ekitundu kyaffe tubeera n'abantu nga tebeereraanye nnyo beesudde bannaabwe ate nga twetaaga okusumbira abantu mu groups kibaleetera okuba n'obudde obumala okumanyagana n'obudde obumala okuba nga balina omwaganya ogw'okuweereza Katonda oba oliawo makanisa amalala balina kibayita cell groups naye ffe tulina kyetuyita family tulina family ennya family ya Efulayimu eya Gaadi eya Yuda neya Yusufu era buli kyeno gye tukomekereza ebadde ekulembeddwa ekika kya Efulayimu ekikulembebwa Musumba Yebale Wilson n'omukyala era nange mu family eyo mwengwa kubanga buli member wa Eden Community Church ateekeddwa okuba nga alina family mweyegattira era mwe bamusumbira era naye bembeera mu family eyo bansumba kituyamba ki okubeera family esemberaganye oba ebwemanyiganye ekyokubiri kituyamba mu wiiki tuba
n'obuweereza obuseesa ekyoto oba obubeera mu kusaba nga twegayirira olw'obulamu bw'abantu n'olw'emirimu gyabwe naffe tuba tuweereddwa omukisa okuyimirira ku kyoto olw'abantu abalala bonna nga tutwala puroguramu zonna mu maaso okuva ku sande okutuuka ku sande eddako kati ekyo kiwa omukisa buli muntu yenna okuba n'omwaganya ogw'okuweereza. Musumba nga tumaliriza abamemba bo oba ndiga z'osumba abali mu bitundu ebyenjawulo nga tebali mu kitundu kino baweeyo obugambo obusembayo. Abooluganda abali mu bitundu ebyesudde Kyankwanzi bamemba ne mawanga ag'ebweru bamemba ba Eden Community Church tubaagala nnyo Mukama waffe tubasabira tusaba Mukama batuuse ku ntiko z'obuwanguzi bwamwe naye ate tubasabira musigire nga muli b'amaanyi mu mwoyo oyo gye muli ettala zammwe zaake bendera ya Mukama emusibe waggulu kubanga ekyo kye kinaakola enjawulo okuva ku bantu abalala. Tukkiriza nti Mukama ajja tuwa omwaganya omulala tuddemu tubalabe era tusaba nti musindike obujulizi bwammwe n'ebyo n'okwebaza kwammwe olw'ebyo Mukama byakoze mu bulamu bwammwe naffe tusobole okuba nga tugabana nammwe ebyo Mukama byakoze nga naffe bwe tugabana nammwe Mukama byakoze ku sayidi y'eno. Tubasabira nti Mukama abaggulirewo enzigi z'amaanyi. Amiina. Omulungi ali ku Kyankwanzi TV tubadde n'omusumba James Manyindo ate n'oyo musumba yansumba era nsabira ku Eden Community Church ye musumba wange mbiri mu family ya Ephraim esumbibwa omusumba Yebale. Musumba Yebale nnyo obwaka watuwadde bannakyankwanzi ba Eden Community Church genda wali comment owandike ensonga y'okwebazaako tujja bituuse eri musumba ogende ku WhatsApp number yaffe kuddamu okubanga ekola ojja kukwata video yo owa obujulizi bwo ku Sunday tujja projectinga abantu bategere Mukama byakoze okuyita eruye eyo nga tusembayo mbagamba ba Exotic Unisex Salon basangibwa ku Kyankwanzi Guest House oba ewa Munyawera we basangibwa okola emirimu egy'enjawulo basala enviiri bapangisa gawuni z'abagole balina amasuti ge bapangisa nago okugula balina ebitete by'abagole ababayinza bawerekera bakola ku nviiri z'abakazi n'abasajja so gwe abeetaaga genda ku Kyankwanzi Guest House wa Munyawera babe nga bakolako tebebera Aroma Gardens nabo basanga musozi Kyankwanzi balina ekifo ekigazi ennyo wosobola okgenda ate n'owummuza ebirowoozo sigala ku Kyankwanzi TV ewaffe. Eno wiki jiwonge mu mikono gya Mukama wanga famire ye mu mikono gya Mukama programu ze zonna ziteeke mu kubeera wooko mugambe nkurembera nga bw'obadde nange mweno wiiki Mukama nkurembera tokkiriza ebibadde bisumbuwa okubaawo kitange tukuwadde ekitiibwa webale lw'abantu bano Mukama mankwano gwange watukkiriza tubayimirire mu maaso tubasabire omukisa leka buli kinoomo afuluma emiryango gino ng'afunye omukisa aweerwa omukisa mukwano mu bikwatibwako mu munsi y'omwoyo bye basuubira leka babituukirize bye balowooza leka bituukirire ebibadde ebirowoozo leka bufuuka ebikolwa ebadde saara leka efuuka obujulizi ekubadde kukkiriza leka abantu babimanye